Okay, omkulu Eddie Kenzo yomu kubasajja abali celebrated mu Uganda wano abakkiriza bwamu ennyo olw'okuba kana kambata nga bwe yeeyita yava wala okufuka kyali ye the biggest international act gye tuyina mu music ye musajja asinga okumanyikibwa okuva e Uganda naddala mbya talent nosanga ojjeko ne kansiime ne Kenzo yasoba oyale mu kiti kikye. Akenzo ono agenze ku mukutu gwa Instagram n'abuulira abavubuka n'awako obubaka bwaweereza ndowooza bwe bubaka obuli official bw'omwaka guno 2020 atugambye ekigambo kimu n'agamba bwati nti happiness is found when you stop comparing yourself to other people. Abagambye nti mulambu ensi eno tolina kwegeraageranya kw'abo abali obulungi, olina kukola bibyo buli lw'olibeera ng'oli mu nsi ng'oli mulamu ne weepima ku abo abali obulungi ogenda kumenyeka omutima. Lwasonga ojja kulooza nti oli feriya bubaka bwa Kenzo n'abagamba kyandibadde ky'amakulu buli muntu okubeera omusanyufu n'ekyo ky'oli n'okola bukozi n'amaanyi okwongeza ku ddaala n'ova ku levo kw'oli. Naye bw'obeera ng'oli mu abo ofuna kakaaga ne weegeraageranya kw'afuna 2,000 ogenda kufa ogenda kumenyeka. This applies even to the bayimbi abayimbagala nyo kwe comparinga buli woli comparinga ku mtu alina hiti ogenda kwendiga poli disappointed. Buno obaka bugenda nnyo eri abavubuka naddala abalowooza nga Kenzo bwagambye n'obeera awo ng'okimanyi oli mwana wa buwala levo yo ekoma ku bintu bya 10,000 n'oyagala we comparinge ku baana ab'obuwala abasobola okwafoordinga okufuna ebintu ebyakakadde kubera omuvubuka oli muvubuka ofuna 10,000 newe comparinga ne bavubuka banno era oyagala olivinga obulamu bwe babeeramu abafuna akakadde oba abafuna 5 automatikaly ensi ebegenda kulema emize nga okubba giba gigenda kujja depression egenda kweyongera okitegera ogenda kwekyawa lwasonga the end of the day ogenda kubeera loser tojja na kulooza kucha developinga. Lwasonga ofuna 10 yogalo spending 2 omalize nga tosevize ngo olima bacha so obaka bulungi okuva eri Eddie Kenzo bwabadde abavubuka okulabika nti temwe comparinga pima woli nti ofuna 2 n'emitwalo oletenkanye olinyerevu odde kwa 2,500 so si kubeera nga ofuna 2 yagala okuspendinga nga afuna 3 oba afuna 4 ojja kumaliza nga ogudde andoza bino abyogera of experience kubanga yali abaddeko omwavulu nkupe okuva ku street naye kati he is a millionaire aina wali aliko bona residence yona ekyokkola akimanyi ye mukulu Eddie Kenzo obaka nga buno bubeera bw'amakulu nnyo nga bw'okiwulira.